Atuari waba uri atuoluka gai. Thank you.
nama kodo samu kanye sara nyenye Aba tube wone nuso kuva mamaka yu asinga ne bitwalibwa Aba tube wone nuso kuva mamaka yu asinga ne bitwalibwa Wana kulwanyisa bavubuka osinga nga nenge balina katwaliddwa Balimu nakwetagambwa naye tebakyayinza kwewola makovu N'abasekyuriti tebakovu Batate bebakuma Bateleva n'abasuubuzi Bakita bwe bagula okudduka mu ggwanga Abenjaga b'omutayimbwa n'ababbi mulangirira ddeeti n'omukoye Sayimuka mulinda kijoni Sorry, but I get it as how happy I am. Because I'm not Christ, but I'm
Musandere,
Nyanze Nsuga Mustafa nkola ni Al Hilal Holdings Uganda Limited tuli bakozi ba biodigester wa mno kuzimba kwenjaulo so olwaleero tuli waneno nga tuli nkola biodigester chenja urechiriwo nti yo elimu basement wakati okusinzira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot so eri wansi wansi edi parking lot elimu basement lero tukoze size ya abantu bitano ngera eina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonanga okinabeera waneno ngera emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu atwetaze ku namba za simu 07017 66992 ne MTN 07892242 30 enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp.